Bangi balowooza nti obutabanguko mu maka kibeera ku kukuba, naye obadde okimanyi nti bingi nnyo ebireeta obutabanguko mu maka oba obutabanguko mu maka bwa mirundi mingi? Mu kaseera kano tuli ne Kamalabyonna mu nsonga eno asobole okubeera ng'ate awaawaanya atubuulire obutabanguko mu maka kye ki, obutabanguko mu maka bwa mirundi emeka era ki ekireeta obutabanguko mu maka, bulina kuggwawo butya? Ndi ne Afande Rusoke Kituma okuno nga ye mwogezi wa poliisi mu ggwanga. Afande, oli ku BTM TV. Obutabanguko bangi babutunuulira balowooza nti kiri ku kukuba kwokka, nti oli bw'omukuba n'omuleetako olubale olwo oleese obutabanguko mu maka. Butabanguko bwa mirundi ng'emeka bwe tulina? Ekisooka, obutabanguko bw'omu maka bwa mirundi ebiri. Simanyi nti mu Luganda banja kyogera, waliwo buli obulimu, kansooke nkozesa Oluzungu. Waliwo kye tuyita psychological, Obwa bwongo. Aha, then waliwo kye tuyita physical. Physical kati aha, bwe bakukuba nakukuba. Obutabanguko buli bwa busobola okuba nga abukozi nga mukyala, abukozi nga mwami, n'abaana abo boolaba nabo si bangu, especially abaana abakuzeemu. Omwana emyaka 17, noza mwali mulabye vidiyo ezimu ze basharinga, nosanga omwana 17 ali kukuba abazadde b'ekibooko. N'abateeka wansi. Kubalaba amaanyi agalina. Amaanyi ayina, nakuba omuzadde kibooko. Aha, so buli psychological bujja mu ngeri nyingi. Buyinza okuba mu ngeri y'okutiisatiisa. Nga poliisi tufunye cases wosanga nga omwami atiisa maybe ng'omukyala, namugamba, "Olunaku lumu nja kukutta." Ati oli n'abeera awo ng'alinze kufa, naye ate jjukira basharinga kitanda kyekimu. Olusi n'owulira ng'omukyala agamba omwami nti, "Lumu nja kufumba amazzi nkuyiire nga weebase." Naye ate jjukira basharinga kitanda kyekimu. Kitegeeza ogenda sula okulungutana. Kati awo omwezi guyitawo ogwokubiri, naye nga tomanyi ddi fulasika y'amazzi lwerijja ne bakugundi. Then waliwo cases endala nosanga nga tayogera na muntu yenna, mu Luzungu tukiyita withdraw. Eyo torture nayo ebaddewo mu maka omwo. Omuntu omu mu famire omwo ayinza okusalawo nga takyayogera na muntu yenna. Kyonna kyemwagala akibawa naye tabanyega. Tanyega, tabuuza, bw'aba afuluma temutegeera exactly. Nosanga nga famire mutima gubeewanise. Nosanga nga embeera si nnungi, so ateekawo embeera mu maka nga si nnungi. Afande, tulaba nnyo mu mbeera eno baga abakazi be basinga okutulugunyizibwa, naye abasajja batulugunyizibwa nabo. Ate kigambibwa bwe batuuka ku poliisi ng'eyo, bafande bayinza okuseka ne bagwa n'eri. Omusajja bakutulugunya bwe oli musajja muki, bangi batya okuloopa. Omusajja akoze atya agoyingewa? Oli mutuufu, abasajja nabo babatulugunya. Nosanga ng'ayina marks ez'amannyo naye tayagala gamba nti bamuluma, "Nafuna accident." Wakiri akati kamutakulawo. Nina ekisente. Okiraba babakuba. Awo babakuba, naye ekituufu kyo tukyalina okusomozebwa kungi, tebajja kuripootinga. Aa. Tutyo tusekerera. Of course. Then ekirala, naye ate bwaba bwajja ku poliisi n'aripootinga, omusango gwo tetugutuulirira. Ate n'ekirala, abapoliisi baffe abahandlinga Child and Family Protection Unit desks balinamu obukugu obwokuha ebino byonna babimanyi. Ekitegeeza nti ng'omukazi bwampaabira ng'omusango gunneetaagisa okunnyingizaayo, naye nsobola okumuwaabira ne bamuyingiza. Kabisa. Bwe tutunuulira amateeka, afande, tulaba nga amateeka ge gamu ku gewongedde obutabanguko mu maka, nti ekisookera ddala tewaliwo tteeka liruŋŋamya bufumbo litya. Bangi babadde nga beerimbi kwega bagala sijja kuyita kwekweka, bagamba nti bwe naawasa mukazi wange ne mwanjula ne muwasa embaga, afuuse mukazi wange, nange nfuuse wuwe. Am her property, she's my property. Naye aba ali awo ng'akasajja kavudde eri kaagadde mukazi we oyo, bwamuloopa netteeka balirangira tewali tteeka limukola ki. Bwe bagenda mu bannamateeka bagamba nti bali bakulu na bakulu, buli omu yali ategeera kyakola ki. Kakati oli n'abeera awo ng'ekyokusalawo kyasigazza kuyingira mu nnyumba gyeyo ejjambiya ateme, kubanga omusajja azayimiridde ku madaala ge wansi amugamba, "Mumpe omwana wange." Yazaala mu mukazi w'omwana, tewali tteeka limuluŋŋamya. Kino kigenda kukolebwa kitya ekuluŋŋamya obufumbo? Era maybe bwe njogera ng'omupoliisi, tufunye okusoomozebwa kungi ku kintu ekyo ekikwatagana ne sexuality wakati wa mu bafumbo n'abantu ab'ebbali. Obuzibu bwo weebuli, because ate era nawo bikitera okujja nekyaffectinga family, kwe kuwulira oli nti ate olino yajjayo ejjambiya. Ekyo kyo kyetaaga okutunulwamu, era oli mutuufu, etteeka lyetaaga okutunulwamu awo, because at the end of the day, omuntu bweweebaka ne mukyala wooli oba omwami wooli, kyalibadde kyetaagibwa n'obonerezebwa, kubanga bw'otabonerezebwa gavumenti, ono wekikosa yajja okujja okubonereza. Ate usually ye ojja kusanga nti justice system ye ejja kuba nkambwe. Eba nkambwe nnyo, kubanga erimu pangas, erimu ebiso, erimu ebintu bingi. So ekyo kyo tulina okusoomozebwa okwo. Kakati afande, eryo ddyo weeriri libonereza, Eryo weeriri, eh. naye erikuuma obufumbo buno nti n'okutya nti nze nja kutya okugenda ku muka omusajja, kubanga kati twesanze nga baka abasajja obuvubuka buno bwe basinga okwettanira. Tagenda musaba za nviiri wakuswa, tagenda muka tademandinga, ye afa kimu ki sanyu. N'obuwala buno nabwo bwagala basajja baki bafumbo olwedde abagundidde, oli eddya alirwaniridde onazze alimenye. Nga poliisi, simanyi mu mateeka yo poliisi tesobola, nga bwe tulaba paalamenti bwega nti tuleese ebbago lino tulikole ki, poliisi yo mu paalamenti tekiikirirwa, teriiyo mubaka asobola kugamba nti bannange, nga poliisi kino emisango tulina mingi nnyo gitulemye okukwasaganya, naye etteeka lino ebbago tulireese, wabeerewo etteeka nti gwe bakwata ne muka omusajja avunaanibwe nga mubbi wa nkoko, avunaanibwe ng'omubbi w'emmotoka, avunaanibwe ng'owaaki. Poliisi ekyo tekiriiwo? Okay, ekisooka kantandikire ku mukugundi mu kutereezaamu nti sexuality eyalibadde bino bintu bya mpisa. Toyinza kubitereeza through just mateeka. Society yaffe nga society erina okwekubamu nedda emabega neeraba ki kye tulina okukola okutereezaamu engeri abantu gye balina okweyisaamu. Nze ekintu kyemanyi ng'omukwasi w'amateeka, ne bwokola amateeka mangi naye notagenda ku root cause n'engeri gye batereezaamu abantu okweyisa gye balina okweyisaamu, oba toyina kyokola ki kyokola. Afande, abaana bano tubalaba nnyo nga ba victims mu nsonga zino, oluusi ne bafuulibwa n'ekyokulwanyisa, nti bagenda okugira nga omusajja etteeka limukwata, tolabirira ki, tolabirira baana. Waliwo abamu abenduka n'agamba n'atuuka n'agamba, teeka ki erigamba nti omusajja yalina okulabirira abaana? Etteeka eryo weriri? Etteeka teriyinza kuteeka kazito only ku musajja, because liba limenye the fundamental law. Kubanga tubalaba bagira omusajja ne bamununira ku mpingu, omukazi tolabirira. Amateeka mangi, amateeka mangi bagajjawo agali galina okwekubirira okwo. Kati nga for example, mwenna abazadde muba muyina responsibility half half, naye nga usually kitera okubaawo mu practice, omukyala yajja kuba n'abaana. Akugambe nti, "Yes, bano abaana benina ntaddeko nze nkozesa 100,000, leetayo 10 endala." Tojja kutegeera oba, kubanga tewaliwo strict accountability system gyonategeereramu nti olwa really yakozesa 10, nange ndyoke ndeete 10. Today toyinza kuteeka kazito ku musajja yekka. Ah, ah. Oba ososola, oba ososodde omusajja. Usually akazito kalina kubeera ku side zombi. Side zombi. Kitegeeza era bw'ajja ne bwagenda n'ampaabira. Ne bwagenda mu kooti asobola okuchallenginga gundi. Bwajja nampaabira nti wuyo tannasasula school fees, Eh. engamba nze 50 gange weegali agabo Ekitundu galiwa. Ekitundu kyange kikino nkirese. Tubazaala ffenna. Eh. Abaana bano tulaba nga era bwe baba bakyali bato bagamba, "Ah, balina kubeera na maama waabwe." Omusajja atwala ddi abaana be okugamba nti kati mbeera n'abaana bange, nina full custody y'abaana bange? Omwana Emyaka bw'aba ali wansi w'emyaka 7, custody eba ya mukyala. Kati custody waggulu w'emyaka 7, awo ebe eva kuki? Factors nyingi zebaconsideringa, obusobozi, abaana we baliyagadde bo okubeera, bawulira okubeera. emirembe. Exactly. Kati oyinza okusanga nga taata w'abaana abeera Muyenga, alina ennyumba ya bisenge 7, maama abeera Namuwongo, mabega w'omwalo eyo, apangisayo karuumu kamu, abaana bali 7. So kooti enkya bweba etunuulira mu mbeera abaana gye baalisinze okubeeramu obulungi, eba ebawa omwami. Ekirala, waliwo bwosanga nga gwe tobasobola, gwabakayanira tobasobola. So oluusi ne bagamba oba tobasobola, bawa oli akola ki? Abasobola. Abasobola. Weewaawo, ndowooza okitegedde. Bw'otabeereyo ne weeyibaala n'olowooza nti ogenda kubeera mu bufumbo osajjala ate ofune abakyala abalala nga bw'oyagala, naye ng'olinayo obufumbo buli obw'empeta, lwasiba empeta obwo bukusiba. Mwana wattu, togenda kufuuka haaji ng'oli mukatuliki, togenda kufuuka haaji ng'oli mulokole oba nga oli mukristaayo. Afande Rusoke Kituuba ensonga zonna zirambuludde bulungi. Ebibuuzo ebibadde mubuuza, nsuubira nti abizeemu bulungi. Kankuzzeeyo wa Fred Chris Kisawo ate alabike nga akwongerayo. BTM TV Community Report, nkyali muzukulu wa Kasujja, Obugeye, Kabuye Israel.